Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga vegetable chicken pasta oba stir fried chicken noodles mu ngeri gy'osobola okubeera nga ozenjoyinga. Most of the people bangamba this is one of their favorite recipes, engeri gy'osobola okubeera nga ozipreparingamu. So please don't forget to subscribe, liking a video and leave a comment below. So ze zino vegetables ze nakozesezza bell pepper ya red, eya yellow n'eya green ne cabbage. Oliwadde mba okubeera ng'okozesa vegetables z'oyagala nti osobola okubeera ng'okozesa red cabbage, osobola okubeera nga muno ogattamu cauliflower, ogattamu broccoli, so kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Osobola okubeera ng'ogattamu carrot, but this time round carrot saazikozesezza, so nakozesezza zi bell pepper zokka. Beera ng'ozisala, nasazeewo okubeera nti nzisala buwanvu zisobole okubeera nga zibeera ne presentation y'emu ng'eya macaron ge nakozesezza, but era as well osobola okubeera nga tokozesezza macaron ng'okozesezza noodles, nakyo kikola kyekimu. So beera nga zino ozisala oziteeka ebbali. Bwe guba gwe mulundi gwo okutuusa ku channel yange enkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga notifications zo, obeere notified bwe mba nga postinze video empya. So oluvannyuma nga maze okubeera nga nsala bell peppers zino zimixinge oziteeka ebbali, then beera ng'osala ne cabbage. Nasaze ntonotono, slices ntonotono because like nabadde byengenda okufumba nga si bingi nnyo, but okusinziira ku ki ky'oli mu kufumba oba quantity gy'oli mu kufumba, osobola okubeera ng'osala either the whole of the cabbage. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okola kibeera just fine, whatever suits your tastes and preferences. Then oluvannyuma bino byonna ngenda kubeera nga mbisala such that biri ready at the time we mbeetaagisa okubeera nga mbikola. Nakolako already video nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'opreparingamu pasta vegetables oba vegetables za pasta, nazo osobola okubeera nga eyo video nja kubeera nga gibaleka mu description box ng'ozenjoyinga, nayo nnyangu nnyo yakubeera ng'opreparinga, ziri so yummy. So nja kubeera nga nayo ngibaleka mu description box engeri gy'osobola okubeera ng'opreparingamu Mongolian beef, nayo video nja kubeera nga gibalekera. So ngenda kubeera nga nkozesa enkoko, obutungulu, katungulukyumu n'amacaroni already namaliriza dde okubeera nga ngafumba, so gali ready. Beera nga ofuna pan, gattamu buto oba butter omutonotono, obeere nga otandika okubeera nga osiika. Tugenda kubeera nga bino because vegetables zonna zino tezitwala time nene kubeera nga zijja, zibeera nga just steamed, ate n'enkoko already eridda n'amacaroni already mafumbe. So tugenda kubeera nga tubifumba bino mu bwangu nti like this meal yeetagisa eddakiika nga 10 omuntu ng'omaliriza kasita oba nga vegetables zonna wazikozeeko dda ziri ready, then within 10 minutes oba oli done ne meal eno nga mugyenjoyinga ewaka. Nti osobola okubeera ng'okozesa nkoko oba nnyama okusinziira ki kyonna ky'oba oyagadde. So beera ng'oteekamu obutungulu osiikeko, oluvannyuma beera ng'ogattamu akatungulukyumu, oba obadde olinamu akatangawuuzi osobola okubeera nga nako okakozesa, n'obeera nga nako ka addingamu a different taste mu mmere yo, okubeera nga kagimakinga flavorful bulungi nnyo. Oluvannyuma ne mbeera nga ngattamu cabbage zino jjukira zibeera steamed, so tezirwawo kujja. Within no time ne mbeera nga ngattamu n'enkoko. Osobola okubeera nga olina enkoko oba ng'okozesezza nnyama oba ng'okozesezza cauliflower oli gwe nabalaga mu tacos. So osobola okubeera ng'okozesa kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa muno n'ogattamu. Esobola okubeera ng'ebadde leftover, so kiriba just fine kyonna ky'oba okozesezza. Then ntandika okubeera nga nkozesa spices ez'enjawulo, black pepper gwe nakozesezza n'omunnyo. But osobola okubeera ng'oyongeramu other spices okusinziira gwe ki ky'oba weetaaga just to suit your taste and preferences. Bino tutabiremuko katono, oluvannyuma tugenda kubeera nga tu-addingamu bell peppers ziri ez'enjawulo. Jjukira bell peppers zibeera just steamed, oluvannyuma tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga tu-addingamu soy sauce. Naakozesezza jjiiko 2 but osobola okubeera ng'okozesezza ezisukkawo. Nembeera nga nkozesa omubisi gw'enjuki. Omubisi gw'enjuki nakozesezza teaspoons 2.
nembeera nkozesa vinegar. Oba tukozesezza vinegar osobola okubeera ng'okozesa lemon juice ya enniimu n'obeera ng'ogattamu that sour because honey already aba awooma, so buli lw'oteekamu ka vinegar ako oba ogattamu that sweet and sour taste, beera nga bino byonna byonna obitabulamu bulungi nnyo. Nti kasita olaba nga zino bell pepper ziri steamed bulungi, then oluvannyuma beera ng'ogattamu amakoloni. Amakoloni gano oba wagafumbye oba noodles zino nga wazifumbye dda n'ozibeera nga waziggyeemu amazzi n'ozisetinga aside, then kati oluvannyuma n'obeera nga ozidrainingamu amazzi n'obeera ng'ozi addingamu. Nabalaga mu vidiyo yange eri we nali preparinga vegetable pasta, batya bw'osobola okubeera nga kino okikola n'obeera nga enjoyinga era n'obeera nga amakoloni ogakipinze nga tegeekutte. So muno obeera nga natabudde aka corn starch akagiiko akatonotono ne mbeera nga nka addingamu, nako ne mbeera nga ngenda maaso okuba nti ntabulamu. Corn starch ono okubeera nga akwasa nti meal ennene kubeera ng'erimu supu oba ng'erimu amazzi. So oluvannyuma beera ng'oganishinga oba you finish up with spring onions ne coriander, oluvannyuma nga meal eri ready okubeera ng'eri served. Totabula nnyo because bw'onaatabula ennyo amakoloni gano gagenda kwemenyaamenya gonna, so gaveeyo nga gonna geekutudde. Yeno engeri gye nagisaavinzeemu with avoc on the side. Eno meal nnyangu nnyo naddala omuntu ng'obadde olina some bit of leftovers ng'onoonya batya bw'oyinza okubeera ng'ozikozesa, nti osobola okubeera ng'ozikozesa mu ngeri bw'eti n'obeera nga you come up with a meal gy'osobola okubeera ng'ohavinga either for breakfast, n'obeera ng'ogirya ng'ekyenkya, oba n'obeera nga you come up with a meal for lunch oba for dinner. Thanks for watching. Byeno engeri gye nasaavinzeemu breakfast yange. Until next time, let me know what you think about my videos in the comment section below. Don't forget to share with your family and friends.